Ate ye omukulu jeno Muhoozi Okuva asabirira olunaku olulala Katonda lwaliteeka kakwenza mu mikono gye ebiri bwe giti olwo addemu amukole bye yamukola kakwenza bye yagamba eggwanga ebyamutuusibwako mu tokya kyembazi ng'ate mwetubayolekera ogenda mu ggwanga erya Russia ne kitaawe jeno Yoweri Tibabura Museveni ate mwetu kakwenza yavaayo okumukutu gwe ogwa Twitter ate n'ayogera ebigambo bino ng'ate mwetu bisongovu bizibu nga bw'okiwulira. Kakwenza yavuddeyo n'agamba nti kale n'olaba omusiru ono n'olaba omusezi ekigambo kiri cannibal yamuyise omusezi n'agamba emptyheaded fool ti n'olaba omusiru ono atayina yadde amagezi mu bwongo mbu naye yavuddeyo n'agenda na attendinga oba n'abeera mu lukungaana olw'aba Russia n'agamba omukulu ono Muhoozi yagenze kimayo ki n'agamba nti okuwa speech ku birthday ebyamulema naye ate mbu okwogera wali mu Russia byanasobola nga ne ku birthday speech yamulema mbu yasigala ng'omukulu ono yasomanga buntu bw'awandiise ku kapapula na ku ssimu nga bwe yeefuula nti alinga asoma buli obuyimba bwe bayimbiranga abato obumanyiddwa nga ba black sheep omukulu kakwenza ebigambo byayogeredde ya Muhoozi byabadde bikambwe nnyo to an extent nti ate mutu abantu batandise okugamba ekituufu kiri nti omukulu kakwenza asuse waino koma naye tuyinza gamba nti omuntu asuse waino koma nga yamanyi ki kye bamuyisaamu PROJOURN media omupya subscribing atweyongereyo Buri mulembe gukyuka nezimba naye cyuka Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nyo mu kuzimba kwa bulikika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala mwitaga kabuyonje kikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plani za bulikika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kosano kusimenzize za bulikika Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Uba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nya bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.